Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Wabaddewo okukendeera mu nkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga nga omukuubo gw'enkuba oba rain belt gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Africa, ekireeseewo omusana okwaka mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera ebyokumakya, mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, Kampala ne Masaka, tusuubirayo oluwandaggirize. Olwo ebitundu ebirala tusuubira nti nno akasana kajja keera kwaka. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okukeera okwaka, okwo kw'ossa n'ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba awamu n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe, naye nga tusuubira nti akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka, era nga tusuubira ebbugumu okweyongerako waggulu, nga mu Nakasongola tulisuubira okutuuka ku degrees 31, so nga ate Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 29. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 33, so nga awalala lijja kubeera ku degrees 30. Yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya, nga n'ebbugumu erya waggulu mu Kaseese tulisuubira okutuuka ku degrees 31, so nga mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 24. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okwaka mu bitundu ebisinga obungi, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 33. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu London tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga mu Nairobi tusuubira nayo enkuba okutonnya, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Ate eyo mu Dubai tusuubira omusana okwaka, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.